Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Ennyumba eno tugiyingira mu mirembe mu linnya lya Kitaffe. Nalaba mu ka TikTok ke okumala ebbanga nga ddala ddala mu butuufu obusobozi mulina okukyusa ku mbeera y'ennyumba gye yali abeeramu. So personally ng'omuntu negamba ako akantu tekayinza kubanga kasobola okunnema okukola ki kola. So si ye yansaba, naye bwe nalaba ekyali mu background negamba it's okay, kati guno omwaka kankwateko omuntu ate era njigirize n'abalala nti buli mwaka obalayo ekintu ky'okozeeko okukwata ku bantu abalala. Era neebaza abantu bonna kubanga sente 70% zaava mu Tondeka Ekiwato. Bwe twayita abantu ne tukola ekivvulu ekya Tondeka Ekiwato tuzimbire Bridget ennyumba, abantu sente nga bwe baazituwa twakozesako expenditure y'ekivvulu yennyini, then ezasigalawo ne tuzireeta wano kola ki, then netulyoka tugattako ba sponsors, of course n'endala eziba ziri. What do you have to tell the people out there abaali batabelievingira mu kkula lino ly'otuusiza ku famire ya Bridget? Ensi erina abantu ba mirundi ebiri, abakkiriza n'abatali bakkiriza. Just kye tulina okukola kuproovingiranga abatali bakkiriza nti ebintu gyebiri era bisobola. Ate bino ebintu mu butuufu tuba tubisobola, just kuba na mitima mizibu, kuba na mikono gikaluba, butagaba, butayagaliza, butagabana, butayagala kulaba ku balala nga bali bulungi. Naye singa obeera omuntu kuba nze nkigeraageranya nnyo ne okuba omugagga omu ku kyalo ng'ate ku kyalo kubeerako abantu 100, kitegeeza abantu 99 bagenda kukeeranga wuwo kusabiriza. So ng'ate bw'obayamba nabo ne baba nga basobola okuva mu bwavu ne baba nga beemalirira, then teri agenda kukeera kola ki konkona. So wano mu kukola ekintu nga kino oba omugenze Bridget ne bafamire yonna. Kati famire kyotegeeza, otegeeza nti mu famire eyo oyo omwana omu ku kyalo kino asobola kati okusoma n'afuuka omusawo, ate ye oluvannyuma lw'emyaka 25 n'azimba eddwaliro wano ku kyalo. Kati kibayite enkulaakulana. So nze mba ndabidde wala eri, mba sidda mu comments nensoma comments, kubanga comments za social media baki is entertainment. It is not value, it is entertainment. Baba basaaga nga basisaamu. Oli kuseka nokuseka, era mbasaasiramu abakyanyigira mu comment. Omuntu nawakuma nti ako Bebe Cool olinga kino, ofaanana kino nakino. Anti era kugenda mu comment ng'otandika okuseka, era bakino era baikugambye oluggalawo bwoti ng'ensawo yeebanja, oba olina okuteeka data ku ki essimu. So negativity tekyakwata. Ate ntuulako, negativity does not matter. Oli muyimbi, wagedde ku bantu abagenda ebweru, abayimbi ensangi zino be ku entertainment side bali Wow.